agora, porque começou a me grande. Aba opora cho wana giri batu na yala nae kwa kwenda balungu mtungu na yala vema batu na yala sana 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 baude para balungu batu mingi sana zaidi ya wakimbia kutoka chomi batu wako chomi ya chomi ya kabisa chomi ya kore kore linya jimi chomi ile yo nombra mtungu nyana pangari kwaenda kwaenda balungu na Uganda doge batu na yala sana na yala kabisa sana wana nomba batu nyo wakibia chumi chumi chuma bahema banywagi badiplasi nyo wakibia kutoka chumi nyo kore kore ngini yala kule ya bamutunda Uganda me nyo kore ya nkwaniriza na tehegwe mukwanugwa fe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu Gwangi Democratic Republic of Congo mu kibuga ekya Ishasha obwetwogerera ekibuga kino ekya Ishasha kiwambiddwa abalwanyi aba AFC nga bano bakulemberwa omukulu Kuneye Nanga wetwogerera abalwanyi bano barabiseko nga bali mu kibuga kino nga bayingira era abatuuze mu kibuga kino ekya Ishasha babadde basanyufu nnyo nga bazinagana galiko nga basanyufu okulaba ku balwanyi bano aba AFC abalwanyi bano aba AFC mulimu aba yekera aba M23 mulimu ebibinja ebyabo yekera ebyenjawulo ebyasalawo okwegata ku M23 okubanga bawamba ekibuga Goma kakati nga ekibinja kino ekya AFC mulimu n'abaliko kuba nabyabufuzi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ng'omukulu Kuneye Nanga eyaliko chairperson wa Electoral Commission mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo esanyu lingi mu kibuga kino ekya Ishasha era abatuuze basanyukiddeko kulaba ku balwanyi bano aba AFC nga bawamba ekibuga kino ekya Ishasha ye omu ku bakulu mu kibinja ekya M23 amanyiddwa nga Willie Ngoma avuddeyo n'abaako obubaka bwateeka ku mukutu gwe ogwa X. Omukulu Willie Ngoma avuddeyo n'agamba nti to all our dictators, why not think rationally? Everywhere the AFC M23 passes, there is popular jubilation. It is the sun that rises. On the other hand, where the government controls, it is darkness, total chaos. Omukulu bwatyo bwayogedde ng'alaga nti abatuuze basanyuse olw'aba lwanyi bano okubanga bawambye ekibuga kino ekya Ishasha era nga we twogera kiri mu mikono egy'abalwanyi aba M23. Go amuwulire agava mu kibuga Goma okwekalakasa kukyagenda maaso era nga
abatuuze mu kibuga Goma bekalakasa nga bavuma gavumenti okuba nti yegenda maaso n'okusupportinga ekittabantu ekigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Abatuuze bano mu kibuga Goma bo bavuddeyo ne balaga obutali bumativu eri gavumenti nga bano bagamba nti amagye ga gavumenti gali mabega w'ettemu gakola ebikolobero wabula ate ne gefuula nti gayamba abantu ate nga gana amagye go gakolera USA ne Europe ate nga abantu bo bakyagenda maaso n'okubanga battibwa. Ekibinja kino ekya AFC kigenze maaso n'okubanga kiwamba ishasha nga weeks eziyise emabega United States yavaayo n'eteeka sanctions ku bamu ku bakulu mu kibinja kino ekya AFC nga kuno kuliko Corneille Nangaa kuliko omu ku bakulu mu kibinja ekya M23 era nga n'omukulu mu kibinja ekirala ekyabayeekera abeegatta ku AFC kakati bano bonna bateekebwako sanctions by United States wabula baavaayo ne baanukula America ne babagamba nti tebatidde era bo bajja kununula eggwanga lyabwe erya Democratic Republic of Congo newankubadde bateekebwako sanctions bo bagamba nti tebajja kuwanika wabula bajja kusigala nga balwanira eddembe ly'abantu baabwe abali mu kutibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo nga gavumenti yo esirise. Stay tuned, don't forget to subscribe.